asira ewatali njiri ngeno ate ne wano newayo jibuulira kyoyagala kyoba okola naye mmanyi nga lunaku Katonda lokolayo omwoyo ogwo. Abavubuka bonna abafudde Kenya mu kwekalakasa balese obwaana tebulijjukirwa era abasajja abo abakulu abatulwanya bamanyira okusekana naga nti wandabye nga neti yabaddeyo amazima ga Katonda yakozeseza obusente butono nnyo 5 mutwalo kamekaawo ne bayisa n'obubaka ensi n'etandika okulinda waliwo ekigenda okubaawo ku lunaku gundi ebyo nno mubikolanga nga muli Kenya wano olanga ekintu nekitabaawo abatono abagambye bajja kiteekawo bebakunyumiza oluvannyuma ekintu kyenzikiriza nti onolangirira n'ekibaawo Bayibuli ekyogerako Yobu essula 22 onyirwa 28 onoolangiriranga ekigambo nakyo kinaatuukiriranga. Gamba omwaka guno nja kuzimba, genda mu nnimiro nabo baba bali kusangayo, gamba omwaka guno nja kukola bwe nti, onoolangiriranga ekigambo nakyo kinaatuukiriranga. Job 22:28 you shall decree or declare a thing and it shall come to pass, even the sun. Nenjuba yennyini egenda kuvayo eyakira amakubo go. Amakulu gaakyo nti n'ekiro osigala oyingiza, n'ekiro osigala ofuna. Kkiriza Katonda akuwa ebisumuluzo.